Agamu kumaka galumbidwa Abeebijambiya mwe mwabadde nage yaliko mbaka waka wempe South mbaraka Munyagwa mugati gwe batema. Ngono batemye temye omukuumi we Benyamin mpakanga mukiseera kino. Apoteza mu ddwaliro mulago. Ye Munyagwa asangiddwa mu ddwaliro mulago agambye nti abamulumbye babadde nga 15. Nabudde program ya TV mu ekiro. Ntuse akasamusamu kitundu. Mbadde ndoza nakayingira nga zaakwera sawanga 8. Ekibinja ky'abavubuka 15 ne bagwa mu kikomera kyange. Munyagwa agambye nti abazigu bano babadde bajiridde ye nga baagala kumuta. Kyokka nti tebategedde ennyumba gye yabaddemu bwe batyo ne balumba omukuumi we ne batandika okumutematema okwagala okumuta. Kati mu kikomera kyange nyinamu ennyumba 3 naye sigisulamu neera kuwudiisa neera naira kakodyo bakawuddemu. Amaanyi bagatutte ku nnene ne basooka bagiwe. Kozi sevyuma nebakona nebakona nebamenye nziki nebayingira nga temuli alimu nenga mulimu ebintu ebibibwa ebiwerako tebalina kyebakuteko nyamaya nti sirimu nebajja ku ndala mwendi nebatandika okuwona bagimenye bayingire kanange mbadde n'ekisine n'ekijja nekuba ku lugi neŋamba yingira mutta nebadde assassination attempt tebakulimba oli agadde kisabika ng'ababbi ba Abeebijambiya. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.